Lambulunji. Musango guli mu kkooti. Tukomawo mu kkooti nga 13. Ababbi nakwata babi basatu. Omukyala omubbi n'ababbi babiri be mwala ba mu footage. Bali ruzira ne kitalya. Yeah. Kye kiddako kumpa ssente zange. Bajja zimpa by force. Kubanga obujulizi obuzimpa bukola ki? We buli. Akashi. Ate eky'obujulizi be bakola obwa investigation. Be ba polisi. Anti si basirikale. Singa polisi yali yakata, twali badde tugamba it's okay. Bo batanga bo kubanga bagezaako ku protectinga their brand. But polisi ye ino okuta ekiri final. Kutengera ko no omwogezi wa polisi omu kubaita lugu yagamba nti ababbi baba kwata ne sente mitwalo mukana. Ye yagamba zange. Lwaki siri mukomera? Anti kitegeeza si zange. Ate gwe bakwata n'ababbi. Ekizibi kifuuka kiti ekya complainant. Lwaki tebaleeta safe? Bakulagako safe gye babba. Bakugamako mbuno. Omanyi nti mu bintu bya babba mwalimu passports. Mwalimu ebintu ebirala masimu. Byonna byonna ayagala okubiraba ebizibiti. Mbirinako kopi ebyakwatibwa ne ku police ginger road gyebiri. Ne ku side headquarters. Bulijjo ndi muyimbi mukwano. Nyimba music. Nyimba music yenna. Nyimba music yenna nyumirwa abawagizi bange. Nyimba nnyo kadongo kamu. Nyimba bintu ebinyumira abawagizi bange. Ade mayo kina kumbuza kuduza ku mwana. Ebyo ebya music nyimba wenjagali. Enene gomanye nki enene eyinza okuba engoma embuutu ebintu bingi ebinene era enene gwe gwogwo ovuunula ekikyo naye nze nayimba enene era mu ggwanga muno obukali kyekkirizibwa nti ndi Muganda okumala abalongo weekuli buli omu kali kyayekkirizibwa era abantu bamala abalongo ndi Nnaalongo. Kiringa gana musiraamu okulya muceere ku mauledi kati nange mba Muganda okumala abalongo it's part of my culture. Yeah. Abantu bakumanyi nga socialite. Omukyala yeekoledde akasente. Abamu balowooza nti Doni Zero Luzi okujja mu mawulire aba ayagala kujja mu mawulire nakula bu stand. Kugambe nti nawe okuyimba era sitiro yagala kubeera mawulire. Okuyimba kitone. Nyina ekitone, nyina buli kitone by the way, nyina ebitone bingi. Kati ebitone. N'ekyo okuwooma. Ekyo nakyo kitone. Eky'okubira ebirala mujja kunkubira n'ekyomanya nnina ebitone. Nnina ebitone era ndya ku bitone byange. Bafaani bange ebitone bye nnina babiri na nnina eky'okuzaala, nnina eky'okuwooma, nnina eky'okusukkuluma. Ate gw'ekitone ky'oyagala okumpa ky'oba ompa. Nga ki? Bigambo chant. Be specific. Waliwo atawooma. Just said yagamba owooma owooma. Yakola kive. Bigambo. Olulimi twalusangawo. And we are trying to respect abantu. Just nti abavunuzi. Olaba tugenda mu mikolo mbeeramu aboogezi b'emikolo. Olina vunula kirala n'olina vunula kirala. Kati nze ate sikyali mu level ya kyalo. Skini yange, abaana bange, ne bank account yange. Tekyetaaga kubeera. Anti emisambwa ne mu kibuga gijja. Girinya n'ennyonyi ng'ogamba emisambwa gyo. Ate senga bw'asenga mbwagaza. Tewali atalina binene.
Toya taina binene. Bwokula n'otusuka emyaka 18 osobo okirizibwa okubeera senga kojja buli omu. Awe nyini nyini. Yeni yali start kupisinga Tamale Junior. Tamale Junior. Lwaki eba stand? Aji basugamba obuzebuze n'ebiri ebyakuzi. Ebyaki? Ate tebiriwo. Aji batugamba bibigira omu. No. Leka nkubulireyo ekintu kimu. Nze sikera ncha ne ntandika kintu kye siimale. Singa nali ndi mu stand obanga nali sagala kubanja sente zange oba kusasulwa, airport nzigule. Banzi babiri mu ttaano leero mmeka. Leero abiri mu mwenda. Banzi babiri mu ttaano December. Kitegeeza mmaze wane myezi emeka. Neetaala tonsanze nga neekwese era buli lw'onoonya onfuna. Kitegeeza tewali kinzirusa, okitegeera. Tewali sitanti. Mmanje era nja kusigala wendi era nkyaliwo paka lwe nnaatuusa omusango gwange we ngwagala. Tamale Mirundi tomutya? Tamale Mirundi, sezaala wange. Simutya ate kati yayagala mwana abeerawo nga talina mukazi. Wamukwatinze bubi. Yagambye. Omwana Amuleke iwewe omubiri. Era byalina okukola. Omwana mulenzi mumuleke. Kabidi akolwalera akafulume yagambye. N'olinnya ewuwe. Tasobola. Ebyo byammwe nga mmwe abannamawulire. Nze ne famire twogera. Era ebya famire yange njagala mubiveemu nga mmwe abamawulire. Oyagala tukkiriza nti eggaali enkadde esiina ekozeeko. Ng'otegeera otya nti eggaali nkadde gy'otakalakatangako. Gy'otavugangako kale. Gwolaba otya nti gundi gali nkadde. What makes you think tigundi mukadde? Donizera. Tulika kitawa bwolabo nga walaba nti omwala okuba gwoli nnaku bagamba nti akuba kimu abanyi. Ali mweji nti n'oyo mbuka sikukira. Gwe yagamya aina emyaka emeka. Aina emyaka abiri mwe. Abiri mwe na bwotunula mu constitution ya Uganda okulibwa kukkiriza emeka. Ekibuuzo nga kibadde nti owulira otya? Mpulira obuwoomi kale. Nabo bansanyukirako nga mpomerwa era nga nnyumirwa. Nude pics omuntu kati munsanze mbude bwange bwa ddembe ngo abantu babba amasimu kati bwegaa nti nude pics. Uwa. Akanti ze sizimanyi video. Kasinzo n'okupanga Cesar. Mwe muyina ebyammwe nga mmwe. Ng'ebyammwe bye mulowooza. And by the way, abantu bayiga okubeera mu bulamu bwe baagala. Not okubeera mu bulamu bwe baagala babeeremu. Gwe atakera ku makya n'ontonda lwaki oba onsalirawo obulamu bwange bwe munyina obuddukanya. Okitegeera. Kati nze nga nze shira. I wake up buli ku makya ne nnoonyeza 10. Bwe mba sigenda kijja wa muntu tolina nsonga eŋŋaana kukola ki. Ku livinga bulamu bwe njagala gwa bulaba bw'oba tebukusanyusa oli wa ddembe okukola ki okunneesalako ng'omuntu. Bati nze nkola nze bye njagala n'ebinsanyusa. Pussi ki anti? Era nnyimbira ddala hip hop. Siyimba nnyimba zange kuzibba. Mulinde video. Gaya inzo zikwata. Sibimanyi. Alisha boss chika agambi. Sinde zota demo video yoluyimba. Kunawo jota manje egenda kusanya. Lwaki to start demo big eye nisikwedi yeyo. Gena mwa ali nga mazi. Ye yani. Ne mali yawo akwe kazani. Anti muja kugata bakadama na banonyi ba sente. Ze ndi munonye na ndi mufunyi. Alisha kadama. Anti ze simanyi. Ati bwompa. Yarabe de kunawo. Nze simanyi kati oyinza okumulya kadama wange kati Brighton ng'omwana omuto gwe baali basangudde ku diaper yayinza okumanya abantu ng'abo. Kati nze ng'anze sisobola kumanya muntu ng'oyo gwe gw'oyogedde. Sirina kingatta naye. Duliwa. Baluyita ani? Tulabe Naalongo. Pussi. Gravity yayimba kapa. Temwaji wa airplane. Gwe wasazeo kifula mu Luganda. Ate pussi kyeki? Gwe pussi otegedde ki? Miau. Kati jireke pussi yeetaali. Naye olina ekigambo wayogeredde mu.
Nze bya sibimanyi era mwe abaluwandiise oba abaluwogedde. Mwe mulumanyi nze sirumanyi. Oluyimba olunaazanyibwa. Bwe ziba gye ziri aziwandiise ne bate bazizannye. Nze mu nyumba yange zijja kuzannya. Ate luliwa, gw'olina luliwa. Oli Muganda oba toli Muganda? Kati mutuleke ffe abasamize tunyumirwe okubeera baki? Abasamize. Mufune n'omudokolo ndumuguza abaddiremu. Ne bwe batezannye nze empewo. Awo wenyini, waliwa abavudeo nebakuwa kanya, butoli miaka java youth, na leo jesivamu. Era seta agajibe, la mkubaba youth, bemanyawa wacha yambala pampa. Ba youth nina British Initials 13, Brighton ya kamera lineri nyeri, songezo bemanyi. Nse ndi third floor, era sagala na vawa wawo, kubawa wampe mirevi. Toni ze, weda boku bango genda kusigala mkwe. Nja kuyimba mu budde bwange bw'eddembe. Oyimba pusi egyo pusi gw'ogimanyi nze era nange njiwuliridde ku gwe. Nze ne bate bazikubye. Listen to me. Seetaaga muntu kuba luyimba lwange nze kuba waakabi kubanga olwedde ndi waakabi. Bwe nnyingira mu kisenge kyange neewuliriza bye nneeyimbira. Nze mba contented ne kyendi. Okiringa muntu kuba donza ya twalina figa. Nze bwe nnyimira mu ndabiramu yange neeranga ndi musufu. Oshegera nze okwekkiririzaamu kwange nti ndi muyimbi ndi waakabi mba mu nnyumba yange kati gw'olukubye tolukubye ompanye tompanye tekirina kye kinyongerako. Yeyamba visa ndi ku visa ya sibayani siri ku visa ya UCC ekyokubiri sirina kibi kyenkoze ki kyenkoze oshegera. Mwe muvunula nti nze sina kibi kyenkoze. Sina kibi kyenkoze. Kati mwe abamawulire mwagala nnyo okufunamu. Naye nze ndi mugezi. Temuna gye musobola kunfunamu. Bagende ku embase. Embase z'ensi yonna nzigule. Tuina ba ambassadors babebuzeeko. Nze ndi muntu si kinnoomu, sigaba visa, sitwala bantu bweru, kyekyo. Don Zella. Tukumanyi ngago oba wavaayo n'ogamba nti otegeka ebifo. Si bwe kiri? Nali. Wali otegeka ebifo. N'obivaamu. Kati nawummulamu nkyakuza abaana bange. Onyimba z'oyimba olowooza abaana akuyita ku mikono n'o. Ate ani ampita. Kati nze tewali asobola kumpa ssente ze njagala kuyimba. Mukwano mbeera California. Saagala kuge tewali azisobola. Tewali azisobola sente zenyimbira tewali azisobola. Singole yagala okupangisa olubeera mu range ya sente. Nkugambye wano Uganda siwali kivulu kye nsobola kuyimbako. Nsobola mpozza okumala abalongo b'omuntu ng'ate mukwano gwange. Ng'ate mukwano gwange ampi sente munene n'alongo munnange. Jangu. Omperekereko mu kumala abalongo okwanjula ebyo nsawo bibeerako naye okumpangisa nobody is worthy okumpangisa okumala abalongo. Listen to me, si kuba mwononefu kuba kuyisaamu buwangwa bwo. Okumala abalongo ne Katikkiro bakiwagira muzaala abaana n'abasiraamu bakola shukuru shukuru mbusiraamu kuba kumala baana mwana oyo gw'obooza ddya. Asooka abeere gy'ali. Tusooke tuyiseewo ba Brighton, ba Britain, ba yimbi, ba youth. Ate okusonyiwa kyekyo. Omuntu asobola okusonyiwa naye nga tusobola kutuula ku mmeeza emu naawe. Tusonyiwa mu mutima, tetusonyiwa kubeera ffenna nti ate twekwata emikono biki. Naye singa yajja n'akusaba kukolako. Andi tajja mu kuyimba for now aleke abayimbi nga ffe tuyimbe. Nze simulaba nga muyimbi nze nganze. Byonna musinga. What are you talking about? Enda ku Google.